wadone wa kumuliza zinamba Emi gangu gangu Mwote nisogola kuwana Jutuwase mbukulaba ku overdose Kaluwachi mugana utakupa ukwe Ndu kulungila ako Mloge, manange nyambo mloge Babi nyambo mloge Manyanga mloge, mloge akuwa gale Justin sani soma inza wensanyu kila kuwa mtu wajwa wendera Kale chechinde se wanokweto ndilanga tusabo tusonyiwe kati yeshiro omulowoleza ati ndaga sonyiwa mama bye milimbo genda kubivako umwalo boso kamocha mukumpi zimuoche atelele mulayi eche wonse no kati uli wange sonyo bochi manyi uli wange because chechikacho omukazi gwe nino wasa oba okwagala onansonyiwa umutima mulungi sigenda kusobola kwagala muwalao Kale. Nakukamanja. Tamulokende. Tamula bangu. Gera. Hola. Ngwagala namani gange gonna. Omubiri no mutima no muyu. Kuno kunji zigube kujabuga gajona. From the very first time that I saw your pretty eyes That's why you got a little time for you girl And who you in there This love a revolution Just tell my sexy lady you got a good man Get ready, I'ma prepare this sweet love with the best of preacher Wali omuntu lw'otuuka ekiseera ng'olina kweggyako bwejja ng'olinga mawube nga zolu toddemu ebyo nti akawala kaganyi ng'agaana atya kijja kitya gwe wenna gwe omusajja bayinza okugaana ngalwakitagaana yaganye ng'agaana atya siya kyetwamuletera si kiri kiri kyali asuubira ate gw'ozannyina buzannyi kati nkali nzikalizoko nnyinyonnyole kati ng'agaana atya kati ng'omunnyonnyola nti nkwagala nga yagamba nti nze ŋŋaanye era asigalayo ng'era agamba nti ŋŋaanye kati nga mugamba nti tugende mu kisenge ng'era ŋŋamba nti sijja genda kusisa mukulya akati gubuwa kanamu bebi yangu Nakukamanja. Tamulokende. Tamula bangu. Gera. Akawe chanyo wa baby. Kati nasigala mu bbanga ensonga y'omwa y'abaana saagitegeera. Abaana gwe wennyini gwe yagamba tubatwala mu kisulo. Nze wagamba tubatwala mu kisulo nabajjayo ku ssomero gye baali. Era basiibawo wano ewaka. Tebaasome oba? Nja bafuna essomero we nnaasobola. Nno ne Shira baamukuuma. Akagali kwa mutomera. Na yu mwana tomufako. Okera kumacha na umuhitako. Tugambe na kuzinozo na wabade umurwade wabade tomanyinti umurwade. Mwaya laba. Mwana tomufako alinga atali uo. Sigwe chitawe.
kuba omuzadde yenna afaayo eri omwana we. Ekyo sijja kitu kirwako oba munango yinza okuba tomwetaaga nga bwe nkisuubira. Naye eddwaliro libanja miliyoni bbiri lyabadde ajjanjabirwa. Miliyoni ebbiri. Temweyongeddemu ddala mu miliyoni ebbiri. Obadde oyagala zibeere ssatu. Oba toyagala nkubuulira entuufu ze nnina kkubuulira. Ndabanga gwe bajjanjabidde entono. Ezo z'oba otuwa entono. Kirungi oziwulidde nga ntono. Banaatubanjaako. Banaakola ki? Banaatubanja. Lwaki wamanya nti tojja kujjanjabisa mwana wandimuweze n'omwekwatira ggwe mwennyini n'omwetwalira mu ddwaliro lya gavumenti? Anti mwamanyira Museveni okumuzaalira ne mumutwalira ye n'abajjanjabira. Wandimukutte n'omutwalayo. Tombolira. Maama nga wakyuka. Mema akozeemu omulimu. Ogwo omuzina gukozeemu omulimu. Owulira oli wanjawulo nnyo. Simanyi wafunye omukazi. Kuba ndaba oli bulala. Gw'osuubira sobola okunnuma. Kirina kye kigenda okunjijako. Sirina kye ŋŋenda kuvaako. Bw'otaakole mulimu gwo gw'olina kukola, ojja gukolera mu mateeka. Ojja gukolera mu mateeka, olina obbaweerera, olina obbajjanjabisa, oyagala toyagala, ki kye sikubuulira, kale ogenda zisasula. Ku mpaka, toyagala bya mirembe. Ojja zisasula, gwe kookanula amaaso kootagakanule, ojja zisasula. Wala n'ensajja gw'omanyiira, ki kye sikubuulira, wabazaala tolaba? Lwaki wetaba mazina g'enkima nga toyagala mikira kukoonako? Lwaki tosisa ku mwayo? Ompeerete kinaawe. Obuluse buli seera be yakwasaba n'oyasama kino n'oyasama kiri. Lwaki tobeeramu amagezi nga bakazi banno? Oyagala kunkuba? Tokyagambwako. Wakyuka. Kyuka. Weba abakazi be bakuwaga, naye ng'abasajja bajja kumpaga. Bagambye nafiirwako mba. Oba osuubira sinaayo basobola kungwana. Wakitunuulira kikazi kikulina kikira amagezi. Era gw'otagalina. Gw'otagalina, kati awaladewo ekiboggoza. Ine ekisolo naku lunakira ku makya. Ne nkuleeta amaka gange. Watu olina ky'onzimbye, buli ky'ovamu ovamu kya kisiru. Tolina ky'amagezi kyonna kyali kuvuddemu. Lwejjusa empaka lwe bali kuziika. Ndowooza olibeerako ekyo lyejjusa n'ejjusa olunaku lwe nakuwasa, wali tondaba? Lwaki tutambula n'onviira? Akyatudde. Bulijjo oyagala dde okyatula nga kyakulema. Shira! Kitamu amaze n'akyogera, okyogedde? Abajje! Bawulire nga bwongoba maama. Oba ekulize. Oba ogenda bawasizaamu omukazi abakuze. Naye kye nsuubira sijja kuva wano. Genda mu kisenge oggyeyo paanti zo. Oba ndabire tulabe olabe we tunaafa. Ogambye? Ate obadde oyagala mwambe ki? Asina kye ŋŋenda kukwatako kyonna. Naye kikazi gwe kanfulume enva wano sigenda kudda okumala wiiki eki? Namba. Ky'ogamba, bw'ona ogenda n'omala wiiki namba nga todda, ne nkutukako amabeere oba n'odda nga gwe tukyawera bulungi mu ngoye zo. Obadde ogiyita wiiki? Nyongeddeyo. Genda naye otulekere ssente ze tugenda okulya okumala ogwo omwezi. Ate ojja tulabirira. Kobeereyo era ojja sigala ng'ovunaanyizibwa bwo weebuli. Ojja tulabirira bwe kinaakulema ngenda genda mu fida. Ojja tulabirira ku mpaka. Fida buli gyeshaliyo. Kakati maama. Kati ojja kakasa nti gyeri. Bw'oba ogenda mu fida, luka mi ssente. Kale n'okitunuulira kisajja kikulu kwebuza mage. Wabula kikuwaga kijja kuggwa. Ojja tulabirira nze kontunuulire. Kati kezo osimbulawo ekigero kale nga tozituwadde. Ne woneekaza, ojja zituwa era ojja zisindika ku ssimu. Ngayo engonu.
nyambaza obusudi ngandi moyaye njanjaba Kwano kwange kwa bisola Nache Etela mudimu nakola ki Washitonja kala Nkose buli kimu kyetaagisa Utadde mbula mbwempulira nti wewe ino kubiramu. Nibuli wenzi jachuli ubiramu nyikafu. Ukubiramu mpisa ngo mtu kutamani, ngo mtu kutalaba angako. Ebibi ya mpaka, mchisira ngamba chino, ngamba toya gala, kati ngule ndia. Chukamba guli mwana mto, atala bibi ndu yengu la sawa zina. Bulichimunchi kolira. Nkwa gati. Nkula zogula mwurungi watu ino kubiramu. Nugwe putichiro vila mwenyekavu. Putichiro vila mwenyezi. Nenzi jane sanyuli angiri unaliyo unaliyo nanga wenzi. Mwemvude naliyo wawiru. Nunda kante uli mchali mwenyevu. Na chensi wetu weri. Buli mchali inaena ayino kubiramu msanja. Chiche mburamu. Gwula chola bandi ndi kuba ntalenti obuze mu kino ntale tereza wano please simunga bandi kino chobulamu nja kutereza njagala ema kumfuranga mulabeho wana munyino kujja kufunira emirembe tabye dalanga kuompesa nachi pambi nyambo njagale Ndi mtu mulonji joli. Bulichi mwishikoze. Sakalo nzijemize. Ndi musajja mukakamu. Njagala nyebi ndo vye mirembe. Mwini mutima kutu sora kuchida bandi. Ndache nkwa gala. Adi. Kanku nange kanku gamba. Kare kanku gamba mazima. Anke chitufu chiri ntinze, chisokera dala. Mwazite wakanga mungambi chidala. Nga mnde se kusoma. Ne mfumbi zanga sagala. Nye chidala. Chitufu nchida bantinuri mtu mulungi ya mpisa bulungi. Mwesti kwa gala. Njagala. Sikuwa gala, anku, msonyumu wambi. Msonyumu kubanga sige na sobola kwa gala. Isi sobola nange kaka mtima kwange kwa gala, mtu kwe kutaya gala. Tene shidala. Nango mtu kwe njagala. Pintu binji nyobi tuwe suwizo. Sinza malaga mulia mulukwe. Etiso kila dena na msuwizo kumuvedelao. Ne msuwizo kwe kuma. Nimusubiza okuddayo mukyalo ampase. Kati sina anke kitufu sina ngeligenyeza muli amuluku ku mutima gwange nange gwe gwagala. Bw'oba ddala oli muntu mulungi nga bw'ogamba gezaako okuntegeera. Kimamanga omulungi ng'osirikiridde. Si, no to siri kanga kubera wot. Mwanange. Si chimu. Nga wengoisa tovuddeyo. Ha, ombi se mbade na wakati mbade savayo na ndikuna. Che chimade chige na maso. Chitawa abadansi se. Hii. Abadangu bie, tata oya chuse. Obaguno gusenga ago gumeme. Kaka kuine vigambo binji binji biyo mpokera. Afuse mpologo, mafuse nsoro. Uchimanyi no genda agenza atusudeo.
tekisoboka mama. Daddy kovadanga wano talina kyayinza kwogerawo. Nkugambye agenze. Mpulira ntidde. Tugenda kukola tutya abaana ngenda baliisaaki. Wabula nze mukulaba okwange. Ngenda tusobola bulirirwa kye tulya. Ngenda gende wa dokita ajja kumpa ku ssente. Naye naye wandigenze wakasajja kukana akachapati. Kagiri gyagenze okumalayo wiiki. Angambye wiiki ku mwezi. We wandigenze ati lisi niwo wandimaze yedda kiikaaga. Asatu tomanya oyinza okukaggyamu ku ssente. Nema, Bruno tamuteka mu blacklist. Amugyemu, ojja mugamba obadde tobimanyi byakulema waliwo akuyambye n'akuggiramu. Kati mumutandike ntya? Ye yasinga okwagala ggwe. Si ggwe osinga okwagala ye. Gwe tuukawo butuusi ye yajja okuwa ekyokkola. Okitegeera? Kuba ye yasinga okwagala ggwe. Wabula njagala obeere mugezi. Saagala okeze kkola nsobi. N'omala ofunirayo olubuto wano todda. Olina kuba mugezigezi. Bw'olaba ebintu bitabuse ng'ovaayo. Ate wonna omala okuvaayo ng'ogenda n'ewa dokita. Mami nzeyo siddayo. Lwaki omukazi yankuba katonda nzite kati era onzizaayo mu bintu bya kimera? Ebyo tobifaako. Nze wendi. Ebyo bindekere. Nga mami obeera ogamba gw'oli ne baba tukoko abakubanzi. Gwenze nja bikwasaganya. Ebyo nja bikwasaganya. Ekitegeere, tuyina okubeerawo ku lw'abato obwo bayina okulya. Tujja kuswala nnyo mukubira essimu nti tusiibye enjala. Ne kati daddy yavudde kukyagende mana atulekemanyi. Abadde akomawo matumbi budde ng'akeera bukeezi. Kati twogera kigambo kyonna. Ekiwulire. Nange luli we yakomawo nno nga ndi mulwadde. Ne mugambako. Yansirikira busirikisi n'atambula n'agenda. Yafuuka kirinca. Naye tugenda mulagako nti ssente z'abadde akolera omwezi. Ffe tuzikolera mu nnaku ssatu nze naawe. Ni mami kati ffe tugenda kukola batya? Nze ebintu byo byogenda ewa kimera. Oli mutiitiizi. Oyina okubeera n'omutima omugumu. Gw'osuubira tunaamalako tutya ng'oli mutiitiizi bw'otyo? Mami olaba nze siri mutiitiizi. Naye gwe omunye omukazi yankuba. Ate naye waliwo ng'olaba kati. Atisiko ne wa Bruno yo kaleko nsobola ogendayo ne malayo eddakiika ssatu ne nkoma. Nkugambye ebya dokita ebya kimera bindekere. Nze ngenda bikwasaganya ngenda kukakasa nti gwe mukazi we. Gwe onoogenda okutuuka okugendayo nga nze buli kimu nkitereezezza. Ate w'onooviira ewa kimera. Nja kuba maze ofuna omuntu omulala abasinga ssente. Tugenda zikola. Niwe naye mami. Kati genda ogende ew'omusogawo. Okiwulira? Ate olubo tuukayo bw'oti. Nga temulina kintu kyonna kye mwayogedde wadde okukola. Asooka nsindikira eccupa yange eya bbiya. Genda oyambale onyirire bulungi. Weekube n'akawoowo owunye bulungi. Mami. Naki? Nkuwulidde bulungi. Ogambye tonjagala. Okay. Nange sikwagala. Tugamba sikwagala. Ebiseera ebisinga nzija wano mpomoza ebirowoozo. Kati njagala naki? Sagala onzijemize. Mpumuza. Nange newulire ng'omusajja ng'alina omukyala. Just. Kubanga tonjagala nange sikwagala. Niwakiri nimbalimba. Onjagaleko ki bya just. Nange manye nti nno byenkoze nina we nfuniddemu. Sigenda kusobola. Kati kukinaki? Bannange nkugambye. Lwaki munyirondera obudde? Bino ebintu mwabinyingiza nga sibyagala kati nkoze buli kimu. Kiki kye sitakuwa? Kiki kyojjula wano? Kyogala nakuleeta wano nga oli mwannyinaze? Simanyiza kati bandeeta nga nzize okusoma nange. Nange simanyi kikigenda mu maaso bannange. Mpa mu bintu by'ekisiro. Mwe mwannyingiza mu kintu kino n'abantu bano. Nkosobola ogenda okunsonyiwa nze n'ekyokusooka sibeerangako na musajja.
Fausta. Nzentale. Fausta, obufere mugenda bukomyawa. Nyabo katemba tege doro okufano lwaliro. Enti bino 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 mwapanga gwali mupango mukolagane ne kawalako ne mwanyinaze munkule sente zange. Nga muneta bintu byekisiru. Kakati Fausta nze ngubulira. Ndi musajja mukakamu. Na ye mugenda kunsasula sente zange zonna ze nyinonedde mu bintu bino byekisiru. Mpeza ange, kubane mwalao, chila pika hivyo vya mwa ngamba, tiyabite gira. Aliwa na ngamba vya mwa chisiru, pulirwenzija, mkose pulichimungo msaja chenye nokola, pulichimucho nanyo nanchikose, tuwalichi vayo, ambale sa sebe ya kusoma, sebe ya msaja, hata gami tanjaga na kunja gala, mpeza uteza ange, Fausta. Mwini mwini mwa chisiru, kakati mwala aliwa na ngamba, mwini mwa chifere, mkati mberera, Fausta sigenda kukiliza chindu tonacho na njagala sente zange. Buliche nacho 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 ntademu njagala sente zange. Uno yugira, yugira ni mama. Mwanji mama. Mama pia mwanji ambo msaje chisoka ntabukide. Aga mambuno tuwa mfena mbuno ze njagala kuba sente ze. Mama, nenda nkwegayirire. Kale nyama, kale wakiri mugambe nze nzireyo wajjajja mbere mu kyalo. Nze sigenda kubeera mama na musajja. Sitoka sibeera nangu na musajja. Ye mama wadde sigenda kufa sagala kwewaka naye. Sagala. Halo? Ogambye ki? Kale. Nako tuteseze nawe. Nzikiriza nzira y'omukyalo nja kulima, nja kukola buli kimu ndi okusasula sente zo. Bamitonkaka. Mugarida anko, nga nakola buli kimu ekisoboka. Jajanga jatunda buli kyalina, jajanga agenda kusasula buli sente z'oyagala. Nacho. Kukambi mugarida. Kale, kusonyi. Mugama agenda kuma mukisa, anko kagendere omukyalo wadde zino. Kati uliriza. Njagala weyambule nga sinatabuka. Nkonda mu nsonyi we bambi. Nkwagala n'amaanyi gange gonna, omubiri n'omutima n'omwoyo. Kuno kunji kikuba kujja bugagga kyonna. Njagala gwe kankuweke ku mugongo. Love you from the very first time, that's why you're pretty eyes. That's why you got a little time for your girl and who you ain't that. This love a revolution. Just tell my sexy lady you got a good man. Get ready, I'ma prepare this sweet love with the best temperature. Yeah, you're a queen.